Mubudo wakala sama yanzi, Speaker Oluchiko lwa KCC Zahara Mala Luyirika. Anyingi da chisengu mtesezi wa ku City Hall, wakubizu Oluchiko lwa kansala. Batese kusongezi gasabantu wa sombu kadebuna, abasiba mchibuga Kampala. Mbinji bade kulukanga golo bigendo kutesezi wako, ya ripote bade ino kuva Oluchiko lufuzi obachi ite City Executive. Yangili KCC yeje kutema mutawa na guwakasasi wa mchibuga Kampala yo na, kino bade bakamale ntula nyanga bajirindirira. Ngeda mateka wegarambika, Speaker Luyirika alagida akulie vyo kuteka tekele chivuga kulushiku luno, John Mary Sebufu, okusoma lipo teno, chokanga tanda kula chino, vakansa ya soso kumusa wasoke kubeto ndela. Oloku watu zanga kati mfunda nyo namba, ngatale talipo teno yogiru wako. If we tolerate disrespect of this council, Madam Speaker, we are disrespecting the people of Kampala. It is on record, said we resolve, you need to apologize. And if you feel that you cannot apologize, let us know and then we'll see the way forward. Mwengele tuwalidwa ngeye okubalata, okubadala, obo kuhiso olugayo mspika kono Oluchiko lwe, John Mary Sebufu na kogasene mune Hakimu Kizza, bonaba memba kuluchiko lufuzo lwa KCCA, baga nyokwe tonda, na baga mantuweno kusoka kuwe wakadeba nyonyole, lwachi walete wajama Oluchiko luno, okwanja ripoti ya yetagibwa. As the State Executive Committee, we have reasons, fundamental reasons, and we want an opportunity to be heard. We are just looking for an opportunity to be heard. The NUP party I belong to, respect the right to speak, Madam Speaker. Mulutula runo, wabadewa wantopata badeba kansala, abadeba zo kuhulide bigenda mumaso, waluulide nga Sebufu ganyo vyo kweto ni wakuba mungalo. Ya chitabu deba kansala, onebambala gana, ya chidide kubade kubwana gana. We are sorry, we are not going to apologize on this. Ebitandise nge vyo kusaga vyo ngedo kukala ama, ebikonde ne misamba gene biti ngana, na kugasi nukanyu kwa obutebe. Okwa olo kuyuwa msai, haba kumademba iti dobu kubili okuka kanyo ukuruwa na gana kuno. Hela avuka na watawa deba kansala, ni watu wali wanga mwanga. Embele ni seba kansala nga wawa anda muliro, na dlanga wali mizo Oluchiko lufuzo kuingiza wafu bukabano, nesi gendirwa, echo kutabulo lutula runo. Lord Mayor, let's have a young lady to come in the council because I got your presenting a report. Lord Mayor, I'm not in a report to your council, but you are a woman, Museveni. Look where you are selecting a book of council and again a cabinet. Bakansala wana kwa ile chaba tulua kuluchiko lufuzi, nebagano kusuma ripota kukasasilo, mkasela kanafusa akabasa mchivuga chona. Wachi mitingiza fewe tubaita, mugana, ngataba antubafwa, kasasila lima yumba, kasasila ingi demiala, enkube etonya, abantu enyumba zawe zigwawo. Ni mtu gama nti wali budewa ripoti, ngodura nukudura, busi budewa ripoti, ate IGG wakuita, odukila omisinde notu wala ripoti. Chino tu gama tibajisizamo Oluchiko olukulu lwechibu gamaso, netugamba ntibagambe nti sorry kino kyekyaliwo baganyo kikola netugamba tetujja genda maso okujjako nga bamaze okwetondera eri banna Kampala balumiza nti wandi banga olw'ebirumira mu alipoota eno bebatajala kansu emanye naddala ku nkwata y'ensimbi ezizizwe Oluchiko lw'ekikugu okola ku nsonga za kasasiro ko n'okudduukirira b'ekiteezi ani apochuwaringa ettaka ani agula ani alitwala emmere ekiteezi ani akola bwati kati waliwo obuzibu ani ayina amaanyi ani ayina obuyinza. Speaker wa kansu eno Zahara Luyirika atubidde nti waliwo ebingi ebigenda mu maaso ku nkwata ya kasasiro ebitabulirwa kansu nadda ku ngabana y'obulindo n'obulindo bw'ensimbi ez'okugula ettaka w'okuyiwa kasasiro ko n'okudduukirira abantu b'ekiteezi. Ku MTV wenebategedde nti batuwa obuwumbi 16 obuddukanya ensonga ya kiteezi bukyanga enjegeene egwawo abantu ze zibasuza nga batunula. Wenategedde nti abantu baadde bagamba nti tulina amafuta gateka mu mmotoka nti babadde obuwumbi 8 miso finance yabawadde wiiki ewedde bayole kasasiro bateeka amafuta mu mmotoka. Buna lumiriza abakulembeze ba KCCA kuno oludda olw'ekikugu okwagala okuleka bannakampala okufiira mu kasasiro nga byekwasa obusongasonga. Nze Zahara Mala Luyirika, Speaker wa Kampala, wamu ne kanso yange temugenda kutukanga. Tekigenda kusoboka. Baba lumirizibwa okuvako emirerembe, bakigumizza nga badde bayinza kwetonda, kubanga Olukiiko lw'ekikugu lwe lwalwawo okubasindikira lipoota eno, gye badde balina okusoma mu kanso. Kati kufa balese lipooti, n'abaagala okumala okwetondebwa, ani asinga okwagala bannakampala? Bwe weetonda, oba omaze okukkiriza nti wakola ensobi. Omuntu atakoze ensobi yeetonda atya? Bano bagamba nti alipoota eyogerwako bagirina, nga badde beetegese okugisomera kanso, kyokka ekya Sipiika okubayisaamu amaaso kye kibajje mu mbeera. Olukiiko lwabuse mpawo kituukiddwako, kyokka ng'ono si gwe gusoose, kansa eno okwabuka wakati mu kusika omuguwa nga kugasi n'okukaayana. Samuel Sebuliba, agafeeyo ku Spark TV.